Katonda ajja kutuukiriza ebigambo ebikufaako. Work hard and apply patience. Ezikubire waggulu gwosazeewo. Work hard and apply patience. Be hopeful. Tokkirizanga kintu kikumalamu ssuubi. Leero olunyiriri naakalwogerako katundu butundu. Zabbuli 138. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Ekyo ffe kye kitubeezezzaawo. Kiŋŋambire nemba nti nze kye kimbeezezzaawo. Kubanga bw'olowooza ku bwesigwa bwa Mukama n'ogamba nja kusigala nga nsaba wadde sinnafuna. Bw'olowooza ku bwesigwa bwa Mukama n'ogamba sijja kufiirwa linnya lyange, sigenda kwetunda, kansigale nga nsaba ndi akatono. Bw'olowooza ku bwesigwa bwa Mukama n'ogamba sigenda kubba, kankole n'emikono gyange, sigenda kuwala na muvubuka munnange nti mukuba akayondo oba akatayimbwa ng'ate yabadde ampeese ku boda lwa bulungi. Bw'olowooza ku bwesigwa bwa Mukama, tuli balamu lwa kukkiriza, tuli balamu lwa kusuubira.